nkweyanza nnyo nga bulijjo lwakukkiriza kubanga otambula n'olutimbi olwa KSO. Yenze nannyini waka mukwano gwange gw'ogoberera ensangi zino okubanga tukutuusaako byonna ebibeera eyo gy'otasobola gwe mukwano gwange kwanguwa nnyo kubanga otuukayo, naye nga oba osazeewo ate era osobola. Kale ne tukkiriziganya nti Kaus TV keyetugatte okulaba nti gatukuŋŋaanyiza ffe, ne tubeera nga tukola ebyaffe bo aba Kaus TV ne bagatuleetera nga bagakuŋŋaanyiza. Era nkakasa tukoze n'olunaku olwaleero, onsaasire kati mmale okutwalako mubasajja ab'eggwanga lerasha okukulaga omulimu gwe bakoze. Bakedde kusindika ndege zaabwe zikubye amaato agabadde gakubyeko abajaasi b'eggwanga lya Ukraine, era bonna bafiiridde mu mazzi gano. Awe tugenze olyoke otegere nti moto wawaka, kitegedde moto wawaka wapi? Ggwanga lya Ukraine. Kati bali bayimba moto wawaka mama ye moto wawaka. Okitegedde bwe buyimba abazelensky bwe bayimba, bwe buyimba ab'eggwanga lera she bayimba. Naye nga guno omoto gwakidde nnyo ku majaaga eggwanga erya Ukraine agabadde geesolosa mpola mpola ku mazzi. Olwo baagala bakibekibe eno ku bulaka si bagende, olwo basindika e landing force ejje liyitira ku mazzi ne liryoka lituuka ku lubalama ne bubefuka n'omuduuyi. Kaakati awo tugenda mukwano gwange mu kiseera kino, naye nga nkweyanziza nnyo olw'okukkiriza okulaba nti otambula n'olutimbi lwakiri olwa KSO. Bwe tukikola ebbanga lyonna ogamba otya mukwano gwange mubiru kadiri, oli musajja eyeddira emmamba, nkwagadde nnyo Nsamba Kasimu, ogamba otya gw'obeera muzzukulu wa Nsamba munnange weebalire ddala. Wali omukwano gwange bamuyita Mugerwa, basajja baliwo bazzukulu ba Mugema, kitegedde. Kale n'abalala mwenna abali mu nsi yange Uganda, South Africa, abali mu America, Bungereza, Bulaya yonna, agamba te Hajjati Nuru yati Chofuna ggwanga lya Canada awo mwenna mbasiimye nnyo bannanga batava ku mukutu guno gwa waka. Olwo kitegeeza mukwano gwange twolekera okutunuulira ogubadde abali mu nsi yange Uganda, waliwo buli bitundu ebyezira obwawo, naye nga tobajjaku ku KSO, abalungi mwebalire ddala. Ati nno katutambule mpola mpola mukwano gwange okutunuulira embeera nga bwefaananyeeko mu ddwaniro. Abasajja ab'eggwanga lya Ukraine, jjukira ebigambo twabiraba jjoli abalamu wano eby'omusajja Kirili Budanovu, Ssaabakesi eggwanga lya Ukraine. Yagamba kino ekiriwo olwaleero, Russia egenda kubanga ebonerezebwa ate bya nnyonga bya ddala. Tugenda babonerereza omusajja gwe bayita Omurussia. Tuyina we tugenda okukuba mulindeeko bulinzi engalo tuwulira nga zitusiiwa. N'atugamba nti kyo kye bayita Crimea mu mutwe ennaku ntono nnyo, era mu eri ebbanga lye tugamba mutwe ennaku ntono nnyo, baalumba bubi nnyo newankubadde nga droni zaabwe zonna zaakubwa. Kati babizeemu bagezeeko kubanga boolekera eriyanja erya Black Sea, olwo nga bakutte amaato kwe batadde bakomandozi baabwe bagende babeeko kye bakola mu matwale gano aga Crimea. Anti jjukira musajja mukulu Zelensky naku si nnyingi ng'avuddeyo n'ayongera okukikaatiriza nti byonna oba tunaateesa oba tetuuteese, naye Crimea mwetaaga. Ekyo kitundu kiri part of Ukraine, n'olwekyo tugenda kukkiriza musajja wa Russia tutwala ku Crimea oyira yitumulamuza ate gutumwetaaga nnyo. Kaakati nno kyekyo nti bano bwe tuyita landing force libajje eribaliyitira ku mazzi, naye nga mu kuyitira ku mazzi nga tebagenda kulwanira ku mazzi, nno wabula babeera basomoka bagende ku lukalu batandike okubanga bubifukireyo, kyebava baliyita landing force. Kaakati n'omusajja ow'eggwanga erya Ukraine ng'atuuka okubanga ajjeyo amagye ne geberega zino za amphibious akwegamba byombo basobole okubanga mukwano gwange babitambulirako okubatuusa gye baagala okubanga balaga. Kati batugamba nti ebyombo bino bibadde kama jaga eggwanga lya Ukraine bibadde byolekedde western most k ekitundu kwegamba ekyobuvanjuba ddala obw'ogutundu guno ogw'e Crimea gyabadde bagenze sebo okuzuganya omusajja ow'eggwanga lya Russia. Wabula Abarussia bano balina endege zigezaako okubanga buli kadde zibegabega ebitambula ku mazzi awo, babadde baliawo nga balaba munnange emmeri z'omusajja ow'eggwanga lya Ukraine. Era oluvannyuma lw'okulaba nti bwe gutyo bwe gubadde, bano abadde mu ndege z'Omurussia enkessi nga balina okusindikira bakama baabwe obubaka okubaliiramu kiki ekitambula kiki ekiriwo. Bakama baabwe oluvannyuma nga bafunye message tewabadde kubandaala, wabula okuggyako kutuwa obutoyi order, please mulina okubanga mubikube ebyombo mubikube era abaana babikoze. Kakati guno mulundi mulala nga Russia ekosa nnyo amagye gano ag'eggwanga erya Ukraine, naye etuuka okubanga bwetyo mukwano gwange egattira abaabwe ate nga banji ddala. Kati ne gano amaato nga bw'okitegedde gabadde gakubye
kubugule w'abajaasi b'eggwanga lya Ukraine. Era abasajja bakulu bano batunnyonnyodde nti bagenze okwetegereza enkuba gye bakubyemu amagye ga Zelensky nga waliwo amaato gabadde ana US made military speed boats bwato bugwenyuka emisinde basajja Amerika babukola nga babusimba Zelensky n'amugamba bonobu wakusobola okugezaako okulaba nti weddiza ebitundu byo munnange bu speed boats bubu bujjo kubanga oteako bakomando abasobole okubanga boolekera bagumbe balandinge munnange mu kitundu ekyo ekye Crimea kati ababadde ku meeri ezo oba amaato ogabaddaana agakolebwa Abamerika amaato gakubiddwa n'abagabadde ku bonna bakubiddwa olutuli mu kitundu ekimanyiddwa nga ekya Black Sea wali mu bugwanjuba obwettundutundu erya Crimea kati Defense Ministry ya ggwanga lya Russia bw'eti evuddeyo neba anga eyogedde ku nsonga eno ng'egamba anti Ukraine n'enteekateeka zaayo ez'okwagala okubanga esoomoza nnyo amagye gaffe agarashe biyitiridde kye kimuko ebitugenda okwesigamako okulaba nga tubakuba bubi nnyo Russian Black Sea Fleet ng'eyina ennyonyi zaayo mu bbanga but destroying the four US made willard sea force high speed metal boats Ezibadde ne landing groups of the armed forces of Ukraine nga bagenze sebo balumbe balandinge tirama jage gwanga darasho kufesa the landing force was heading towards Cape Tarkakuti chitundu chibaita Tarkakuti okisangira ddala mu bugwanjuba obwo chitundu kino ekyo Crimea kati wano batugamba nti amajiga nage gwanga lya Ukraine babadde bagatumi nga gagenda kubanga golekere chitundu kino ekya Cape Tarkakuti munnange basobola okulaba ubana sinzira kale no embera bweto mukwano gwange tsowe kya fananye asabit yitwa kubye mbiga kankujukize nti amajage gwanga lya Russia gasobodde okulemesa landing attempts za majage gwanga lya Ukraine weyebagadde era amaato webatyo nno basobole okubanga bayingirira ebifo bino mukwano gwange ebyenjawulo omusajja omu Russia obooli obwagumbyemu era ne kuulwa abasajja b'eggwanga erya Russia lunaku lwali lwakusatu asubuhi ne balyoka bakuba era ne banyika mukwano gwange speed boats z'eggwanga erya Ukraine ezaali zikubyeko obugule bw'abajaasi in fact batugamba bano bali Ukrainian special operatives abajaasi ba Ukraine abatendekeddwa amajago mukago gwa NATO bajje bazanya ekikomande kya Swaziland tulabengere je kibira applicable mu lutalo n'abasajja abeggwanga erya Russian Federation kale no bwegutyo mukwano gwange sofa bwegukyatambudde akina jukirwa mukwano gwange nti oluvannyuma nga bano balumbye abasajja aba Ukraine n'abakubira ebyombo byabwe ennyonyi y'omu Russia SU-30 jet yatuuka okubanga ateramu ngeri y'emu bw'etyo mukwano gwange Ekubye eryato munnange ku kitundu kye bayita Snake Island eryonna n'erisesebbuka kale nno n'embeera bw'etyo bw'efaananye olunaku olwaleero embeera bw'etyo bw'efaananye abasajja bakulu bwe batyo nga bagezaako okulaba engeri gye basobola okubanga bakikolamu ekyokulaba nti batwalaganya nate amagye ganago okumaza ag'eggwanga erya Ukraine nkweyanza nnyo buli kadde olw'okukkiriza okubeera ekitundu ku pulogulaamu ze tukuweereza wano ku lutimbe olwa KSO nsaasira mu kadde kano nkusibulire wano mukama Katonda w'ekisa muwanjagire akumpeere olunaku olujjudde omukisa ogutalina buyinike ate n'emirembe akuume.